enonda gisikiriziganyiza nayo kubanga yabadde enfu nnyo mu ggwanga lyonna era mujja kulaba nga ba independence tuli bangi nnyo ate ab'NRM era tutidde nnyo nti tugenda okusalasala mu bululu bw'NRM kubanga abantu abasinga obungi abadde ab'amaanyi abadde bakoledde NRM bonna baagudde olw'enkola eyabaddewo embi ey'okulondesa buli muntu yenna avudde gy'ava n'alonda naye nze nsazeewo okujja nga independent naye si lwakuba nti neeyagalidde naye lwakuba nti empakanya enkola eyabaddewo ey'NRM eyakukkiriza buli muntu yenna n'alonda n'omwami gwe bayita Tango Odoi NRM etambula edda mabega kubanga enguze eyabadde mu kulonda kuno okw'NRM tebangawo iyo muntu okola petition ye kyokka ne batalinda kubaako kye bamubuuza ate fulaga neegabwa ekyo twakyewunyisizza ate nga tekikoze ku nze nzekka n'awalala wonna akakiiko ako kafu bw'abanga Tango Odoi yakyagenda mu maaso nga yakulembe.